Yeah, this is Alma Ibrahim. Nazanya weight ya juniors 54. Ebikonde zenganze kubadda nalimbi agala nayenga sina access where to start from. Echanyamba mganda ngina ingire ebikonde nganda abazanya nate ngate bansikiriza training. So one day nemba gobera ne tugena mu gym awe twata nkilo zanyira ebikonde. Called Aike Arafa Sisi. I'm playing lightweight 60 kgs in the youth category. I was raised by my grandmom. He really loved and support every type of sports I did. In my primary school, I used to play netball. When I newly joined secondary, my brothers used to do boxing behind our house, so I joined them. Kilo 54 bantam weight nasala uzanya ebikonde ko kubanga nali kale ye talent je mpira nga je njagala ate nga kale che mpira nga che nsobola abera mzanyi amanyikidwe ensi yonna era nga njaga agenda ku national team nasala okuzanya ebikonde ransonga nali mbyagala nga mpira bye njagala tenga bye nsobola yasanyuka nansikiriza wanga ali amanyi yalabanga kye kintu kye nsobodde okukola n'angamba kale webaga omuzannyo ogwowulidde ng'oyagala gw'oba ogendamu nanzikiriza nanfuke coach ne kyenkolerera ennyo okusinga ngende ku national team BBF yatudde president ne banne komiti yonna nga bw'eri ne batuteeseza nga abakyala nti ku women's day batukolera ekyaffe ekisufu engeri abawala gye beeyongedde mu bokisi kino kigenda tuwa ettutumu eringi okwongera ku bikonde mu bawala kubanga abawala nabo babadde babeagala bayimiridde ku nnaku lwabwe nga ffenna ffenna abakyala bannange neera gye muli mwenna abakyala mbayita tuwagidde bakyala bannaffe kubanga abaana ab'obuwala beeyongedde bangi mu bikonde mujje mu bungi